Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tulibasa nyifunyo kuba tuzemu okwogera ko gye muri olwa kaseera akawanvu ennyo. Tukyebaliza Allah tabaraka wa ta'ala. Tubadde twasirikamu olw'okusoomoozebwa bana ko tuyitamu ng'abantu ne Sheikh. Zibamu. Naye nga tubeebaza olwa message zonna ze mutuweereza ezigaba feedback. Era nga zigenda tuyamba nnyo okuba nti tulongoosaamu. Tubeebaza edduwa ze mutusabidde ebbanga lyonna, tubeebaza obugumiikiriza bwe mubadde mutulaze mu kiseera kino ekibadde eky'okugezesa. Tubeebaza message ze mutuweereza ennyingi ezituyambako okuba nti twongeramu improvements. Era tubeebaza edduwa ze mutusabidde, ne tubeebaza obugumiikiriza bwe mukoze mu kaseera kano ke tutabiridde ku mpewo, ne musigala nga mukyalina spirit. Saba Allah tabaraka wa ta'ala abasasule kulwekyo. Tetusobola kusuubiza nti tetugenda kuddamu kuwummulamu oba tebigenda kuddamu kubanga tuli bantu, tetuli Katonda. Naye tusuubiza nti insha Allah buli kiseera tujja kuba tukola kyetusobola ng'abantu okusigala nga tubaweereza nga Soul Cocktail ne programu zaffe zonna endala Double Challenge, 1 minute series. Ate ndowooza waliwo n'ebipya bingi nnyo ebiri mu stock. Ebingi kubanga tugenda kukolayo post Ramadan series. Tunoolira omuntu ayinza atya okutransforming okuva mu Ramadan ye ayingire wabweru wa Ramadan obulamu bubeere nga tebukyuse nnyo ne bwabaddemu. Tukimanyi omwezi gwa Ramadan guba gwanja guno era mubaamu ebintu bingi. Surrounding yennyini ne inspiration gy'ofuna okuva mu environment ekuyambako naye buli we tufuluma bikyuka. Tukoze tutya okuba nti tukyusa mu ndaba, tufuneyo tips and tricks ze tusobola okukozesa okuba nti tusigala mu mbeera y'okutendereza Allah wadde tufulumye omwezi gwaki gwa Ramadan inshallah, n'endala nyingi nnyo series ze tugenda okubanjulira. Inshallah.